Oye mupambanyi. Achikuba kulukalu ne kumazi. Abadeno wa kabona kasiko mutasa. Njagala kuwira nsi yonna. Batani ko kumanya kuwangu ne ndolo. Tibwe buzali obutuzala. Ndango alo mukisa okubiriza aba baganda bange baginaze. Tibuno bwe budde. Obeda luli mu nyanja nenga abantu balaba amakula ge nyanja. Nga balaba obuyinza kyeki. So tata sabo tukwatirira eddala era otutwale mu maaso. Enjiri ebune tuve ku njiri y'abazungu tudde ku buwangwa naki n'ennono kuba ye nakazadde w'ensi neyanziza neyanze esigadde nga ndi omulangira Ibanda kabona Ibanda bamweyana ayina n'ekirala kyatabagambye basebo ne banyabo ye ssentebe erosisiri nambale sabukawunti eneyiganga abasebo ne banyabo tulina ssentebe w'abasawo b'ekinansi Mayuge District jajja waffe I'm going to go to the house. Kusuta kubita na baba kitegere ibye batukolere no tusima baba zukuru emirimu je bakola mirungi giyamba benga bantu bawanirira tulemo kuyuga kukume nzenka kasoburungi bwabwe mwakitalo kusinga byonna mugerageranya kukize nga sira bakisinga
Chino, chizinga chino jaguzi, nga ekansa wa chikirira ku district. Kasiko mtasa, yeye soko kuleta tractor ime ngudo wano. Nina chanjagalo batu usako mwa basawo bechi nansi. Kasiko roku machitawe ya muwe erira. Mulo oza yari genzo kuchikirira chizinga chino ngati ya soma. Yari bade kasika somolo kutambula. Ama kaka kasika ngo kuchibuga. Gali nansa na yari bade somolo kutambula nafuka jaguzi mumisambo. Na gende jinja. Na zimbe mayuge. Na zimbe higanda.
nagenda mu kibuga Kampala nazimbe Makindye Kasiko yatandikawo Mutasa Foundation naye nakuno ku kyalo sente bagambye yaleeta banka ku kyalo kuno basabo ne banyaba abasawo b'ekinnansi naddala bannabusoga bannabuganda muddidde okuwasa ne muwasa omulwadde aleese enkoko n'omuwasa n'okongola ebyoya by'enkoko n'obipakira ne mu nsawo ng'emifaliso n'omaliriza n'obaaga embuzi abaana ne batagenda ku ssomero naye kati batubuuza ebusoga nga kye batubuuzaayo kulima bikajjo nga kye batubuuzaayo nga busoga yasaanawo neva ku madde emyaka ataano emabega basobola okuweerera abaana mwe bajjajja b'abaana lwaki timuweerera abaana okanya kuzaala n'owasa n'ozaala abaana b'otasobola kulabirira n'osanga omusajja omu olina abaana 40 tosobodde kubatwala ku ssomero abaana tebasoma basabo ne banyaba obutasoma bulumu okuze abaasengula ensi yaffe baagisengulira ku kusoma abaasanyawo ensi yaffe baatufuula baddu lwa butasoma b'otasome essimu eyaseerezi ogenda gikwata otya b'otasome togenda na kumanya mawulire ga luzungu ku TV basabo ne banyabo bannabusoga muweerere abaana abasawo b'ekinnansi bannabusoga mukendeeza okuwasa teri kirwadde nga kuwasa bakazi bangi n'obapakira mu nnyumba n'obeera nga tosobola bawanirira basabo ne banyabo mulekeraawo okuwasa abaana b'abandi abaana ne mubateeka mu nnyumba omulundi ogumu kubanga jjajja yagambye ekirala obulwadde bukyaliyo COVID mwamulaba ebola mumulabye naye njagala okubategeeza nti ne sirimu gyali kabona Mutasa yakatandika okukola ebyamakulu gw'oyinza kuwulira otya nga Mutasa mulwadde ye singa twabaddeawo nga Mutasa alina olukunkumuli lw'abakazi wali balabye ng'ono alwanira eno ng'ono alwanira eno ng'ono alwanira eno naye olw'okuba musajja ali divoloputi ate basabo ne banyabofe aboogera nammwe twawasaako twazaala mbakazi ab'enjawulo bye tubanyumiza twabikolako naye situlina nkulaakulana gye twalaga ng'omusawo w'ekinnansi atannawasa wasa oyo mukazi gw'onoosobola ate zaala abaana abo abanaasoboka saba katonda w'abajjajja abawo saba ne banyabo bannayuganda bannabusoga ffe ng'ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono abasawo b'ekinnansi njagala okubategeeza nti Mutasa ono mwogerako nga mugerezaako jjajjaawe bwe yafa tiyagenda kusimula ntaana ajjeyo eggumba ajjeyo akawanga ajjeyo amagumba agambale omuzimu gulyoke gumukwate ekigambo okufa kitegeeza nti ofuuliddwa mu mulamu ogw'ensi eno n'odda mu bw'omwoyo kakati bw'odda mu bw'omwoyo olw'okuba omufu tumuyita mugenzi bw'adda n'atuula ku mutwe gwa Mutasa tumuyita muzzi nti ogwo gwe muzimu ogukomyewo eri muzzukulu waago Mutasa oba eri muzzukulu waago kakati mwe bannabusoga abaziikula amagumba g'abafu omusaayi gw'omuntu tigulina kye gwongera ku bulamu bwa muntu eggumba ly'omufu tirina kye lyongera ku bulamu bwa muntu oluviiri lwa namagoye singa bannamagoye baali bagaba omukisa tibaali kaabye sente zibajjanja bansusu bo be baali badde abagagga bennyini eggumba lya namagoye tiririna kye lyongerako enviiri tizirina kye zongerako era twavaayo ng'enzikiriza y'obuwangwa nedo okubannyonnyola kakati gw'ogenze ku mufu omusimye ono mpowooza kikanzi ezizaamukwata era olwaleero tubadde mu bibbo nga tulaba enkumi ezaamukwata kakati olwaleero gw'ogenze oziikudde omuzimu gwa jjumba gw'oli musoga nze ndi muganda omuzimu gwange gugenda kutuulako gutya mulekeraawo okuziikula ebisigalira by'abantu gibeera mirambo egigenda obayiganya ne gavumenti egenda kusiba kubanga otataaganya eddembe ly'omufu basabo ne banyabo ekitundu eky'okuziikula abantu si kituufu waliwo abasawo ababadde batwerimbikamu abafere abalyake kansiko Mutasa ebbanga lyamaze kuno mwali mukirikuti yazigidde omuntu ye ate oba alina obuzimu gwa jjajjaawo ate eggumba ly'omuntu alyagazaaki ffe kyekituleeta ng'ebenzikiza y'obuwangwa nenno okusomesa ku nyanja kuno kwe tusinzidde jaguzi okubanyonyola nti eggumba ly'omuntu tiririna kye likola mu bulamu bw'omuntu abasawo b'ekinnansi muleke abafu bawummule mirembe era abo abakwatibwa n'ebisigalira by'abafu fe tujja obbawaako obujulizi
musibiwe yaba nakusanga nakawanga tukakasa tuchanti kamufu tiwatemye muntu mulamu kale ndo basebo ne banyabo ebyo tubirwanyisa era kwe kuvayo kore ndoboze lyawa munga bwo mukola ki ngabo tulaba we wao abo twasenga abantu batulaba okube bonda naba tulaba ngabasanyi funyune batugandi ndiye tobona kasomba tumukuzeko tumukwasiza wana abantu bali wabula bamulinze na internet networka ababuzekera abanyinyori yani Agulumizi wenga, atuleze wenga, awewe shiwa Amawanga bonanga, usinzenga, mnini zako, uwe wawo Tuwa la umutisa kuno, obabu zako mwena Abakiriza, abagoberezi, abatuwa agale nyo Kwa buli aliku mkutuji kuno, kumanyi iti Otuwa agala, basi ingato otuwa agala, kusuhula kugoberela Nego batu li mkiriza, mwazikiza ya buwangu wananinono Na yaka saa ikari kawa kakuita, kawa kutika kugamba, londo ulecha mwe wow. Kare menyanja, nakija kuchizinga kuno jaguzi Netukolo omukolo, ugo kakasa, ugo iza Ila mpere tuwa damula wabajaja Basebo neba nyabo, no damula mkwa sidwa Ila ndo uza mula wagunu, mula wanagunu Katiti muda mkubuza, ndi ateba saba kabona abadda kobe vali huwa Kubanga mupima, ne muno nyaba ina damula Ayepa na nyiriza Kale ndo basebo neba nyabo, ona atikidwa walero Era atuzidwa, yatuzibwe walusi, ateka atuleseka, era netudamu netumutuza Njagade gwalie mitala wa mayanja atulaba Obado gamba tukusabiru mkisa Na ena kana manya agenda kubanga kusabira sobo Kakati banina fi, tupade kumukolo ogo Ogoka kasobu yinza wajajja fi Mukasana nyini nyanja Na tupade kuchitepeche wano Ejaguzi Ero mkolo kutambu debulu njiba Kabona abazi mnambu ebali Abakiriza abasikade yeri ula netiwaka Tuseke ni wansio kufuna netiwaka Tugere keri abantu wa fi Tusa nyusa nyo mwena abata semu Yona umkolo kuno kufira dale walusi Baka emeje kukwere de kukizinga jaguzi Sebo kitafe kutonda webali kutuwa agara Webali kwa agara nzikiriza Abantu basingo obunji Tovola bantu nobusaba kwekinansi bwagana abakulembeze ba maswa pe bakoma Kampala tebagala kujeno mu byalo mu bizinga kakati tukutwa kufunanga kigabu wow ulabo tumasa amazi ateno jero wansi mu kyalo tonda abajaja fakuwe o ali awo mulabi oyagala kubuza jaguzi cheki ero yagala kubuza mukasa cheki ero yagala kubuza ntije tubadde Chichi chetuwande tukole, chizinga chino chetuliko, ntegede ntichikolwa ero simu enda. Chizinga chino nentegera ntikuno muruka mulamba, atenga kwe kutudene chitebe, eche gombolola, chitude wano jaguzi. Okubewe onda, waliwe mwatulabia wetuavili dekula hive ya sembie yo. Kakati wano wetuli, ono ye kansala, ya soka anga baba wande gombololeno, ono ye kansala ya soka. Okuyimirira wo kugombololeno nakola n'enguudo ziyo era kabona kasiko mutasa yasoma basebo ne banyabo kakati bwe yajja tekera abantu nayenga mulonde mpaka lwe yatula n'atula mu ntebe ye ey'obwa kabona ey'obuluta nyanja ey'obusamize musajja musubuzi ayina emirimu gye emirala gyakola kati bwoba oyina ebyakulema oli mulwadde totereera wagezaake wasaba kabona byagaana Wagezake wagundi byalema kati genda ko ku nyanja kigwereyo jamuke jaguzi sebo bangero kubanyinyola e wajjajja cheche wajjajja waliyo kuyiza bungi waliyo olunyatu lwa nalongo waliyo eryato n'enkasi okolera emikolo n'omusebo ebizibu mwabagamba nti ffe byagaana essuubi lyatuggwamu mukasa ye mutukuvuyeko abaddiza essuubi abaddiza buli kimu Kale, musobola okujja ewa jjajja ne mukolebwako emikolo era ne mutereera. Akasawo ne banyabo njagala kubalaga ssentebe ero sisiri owa nambale sabukawunti ogenda ne weebuuza mbu lwaki mbeera nkwogerako. Sebo entebe eyo tefunira abantu babuuza. Nimizago we wao dayan kasko mutaza
Sala Kabona Alikawesa. Naba kulembeze wa naba kwa mwendono. Nenda tuchuse. Ameina ndi mulangira ewa na nasa. Yalize isenteve wa elosi sabayina mbari. Atikaba isenteve wa koordinator wa Eastern Region. Ubasa wabaganda bona bona batwala mutsiri tsamuri kunga atena ba president wabakulembeze bona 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 abawagati ba MP mudiga kadina eyo dadadada njiro kuri funanga ambita olubali nyoyo ejeziwa nomba katona mubike byenda ulu so niba kubiriza ntu twende enono no bwangwa twende kudada bwife embere tujja bidi nendo kobera abantu Sinone chisira, echo kwenu nula. Chabe ira, bata ambulanga bulungi, aiba na bazungu bajenga, mchola kwenye. Zotu funi omukisa, jebyo wangu aneno, tufuni abantu abenkiza abamanyi, era bali kusomesa. Ngaze isente le jango, lomulipo mwenye neno mbusuka, okuita uwangu aneno nukwile. Bulu akatona, nesi ya yesu kwenye nalizi, omulangira imanda, bamwe yana. Owana number that public of number the public of number sabuka the only number public now ah basaba nabanyama abantu abo bonama bo bono nyali ko musamba go bayita bamwea jukira bali kulai bele mitiana eh yo no jaja pamo kabye ya chikuma ne jaja wa kunduga bamwea kali somo tata agenda kusina abana batunonyi ngurimi zikanga tendeze benga bwenge kutuwa abanga kuna kusinge ya nisa go nabo ndikabona ndikoza indi tena nanga ndo nisa nfuni yongera kudoboza okutuka kwenye jaguzi mu bizinga labwa mirundi kwanga kusose kusomoka enyanjja Kwa mkisabu ni okora za Mwaka tuenda kwa fe Kutuwa dea mani na uwe Kabona Kabona kasiko mutasa Kulese mtizinga chino Nawa kiza mena Tuliba sani funyo Tutambidia bulundi Kongelo kuliza Kavanti mwenye wa sobe chinansi Kavanti wa chabima dini Chichisero kuta Mtendo za bajaja wa mwe Kuta kuwaka tuenda kwa fe Kwa kutuwa chago kuno vila mwabulundi Yo,